mbabale nyo okwanga mtu kubira nsubira muri bulungi nyo amanya gange nze uwaswa emalo walwa maulire agavudde kumukutu ogwa Kitara TV omukutu kuno kwa Facebook onakulwalirunga omukama owe wakabaka bwe bunyoro ngajja kuze emyaka je sele birthday bade nakulwalero walwa maulire njagalanga basomere kubaga vude ku Facebook page ya Kitara TV bwe batebwa kugende gade ga mulzu naye abadde mulwadde okumala kaseera bano bagambye nti omukama Rukira Bashaija Solomon Iguru one of Bunyoro Kingdom has been unwell for the last 4 years. He suffers from acute diabetes and high blood pressure. To add to that, he has serious dementia, which does not allow him to remember his own queen or children. Wandi. Omukutu gwe gogomola bako ogwa Kitara TV report no kwengisoma bagambye nti Rukira Bashaija Solomon Iguru omukama akulembera obunyoro mbutabadde bulungi okumala emyaka ena egiyise emabega to an extent mbu abadde yeerabira tasasola kujjukira n'abakyala we saako n'abaana be mbu era he even could not remember the president of the country the last time the president called on him. So for the last 3 years, he has withdrawn from all public duties and functions. Get well soon. Hangira, Agutamba, long live the king. Ebibivudde ku mukutu gwa side zeyo ogwa Star. Ebintu bizibu mune byewunyisa nti amawulire ogatumuga ne mugawulira nti ate n'okabaka wa Buganda mulwadde kaine gawa ne gafulu mu kaseera kamuti ate n'omukama weri naye abadde mulwadde okumala ekiseera nti abadde nga atalabika ku public duties to an extent abadde yeerabira ne n'abakyala we n'abaana be. Men, ngate ebintu si byangu ebintu nga sukaali badde bimusuma high blood pressure n'endwadde endala zibadde ziruma omukama we. So n'olwekyo agotugafunye kuva ku mukutu ogwo gwa Kitara TV baga tugalengedde ku Facebook page yabwe nti nabo omukama we yabadde mulondo okumala kaseera era ne public duties badde nga talabika era ebiseera ebisinga ng'ogobera emirundi egiyiseeko badde nga ndaba nnyo omukama amina yandi badde nga katikkiro omuhikira gwe babe bamwita omuhikira yabadde nga atera okurepresentinga ku mikolo egisinga okuyinga simanyi kakodyo kaliwo naye osanga ensonga bwe zibeze tukusabira ssebo omukulu weeyo n'abanyolo bonna ava ehoima side zeyo mwena masindi omukulu oyo naye asobola okuba nga atereera oba ennaku zina bakungu balwalalwalwa nnyo simanyi naye katwesabire nze wasomano ebulijo okwanga mutugoberera.